abakola mulimu gw'okwoza motoka bayite bakanaabe nga bano basangibwa mu kitundu ky'ekikoona kibataagi mu munisipaali y'e Mubende. Bwewanjagidde abakulembeze baabwe abawaggulu okubataasa ku kizikiza kye balina nga babasembereza amasannyalaze. Bagamba nti basanga okusomozebwa okw'amaanyi olw'ebbula ly'amasannyalaze mu kitundu kino ekiviiriddeko okumenyebwa amateeka okweyongera. Kiyinza okugamba mu ngeri zonna ne mu nkola zonna ne tuba tukola ebintu bye tukola tunyumirwa tugutwala nga mulimu kozi ovanga ku mulimu gw'okola olunaku mumyuka n'emitwalo gy'esatu nga tolina akaagibanjaako. Ekitundu kyaffe kino kiwuliramu ddala ensonga y'amasannyalaze kubanga omulimu guno gwe tukola ffe tukola paka ku makya nate tusanga ekizibu ky'amataala akagere ketalina masannyalaze tumaliza kukozesa sola ziizo amataala naye era sola nga bwozimanyi kati enkuba egenda tonnya omuliro gujja kuba mutono olina obudde bugenda otuuka nga tolina ki musaala emmotoka y'omusajja ogenda jjo oza tegenda kunyirira. Maneja abakozi bano abasoba mu 10 abakolera ku kitundu ekimanyiddwa nga kikoona kyabataagi nga ye Mukasa Davis agamba nti bakozesa amasannyalaze agamanyi g'enjuba wabula nga gano tegawangaala nga gazikirazikira ekiremesezza omulimu gwabwe okutambula obulungi. Ategeezezza nti bano bakola misana kiro kale nga musanze bagazikira kiviirako ababbi okwettanira ekitundu kino okukakana nga babbye ebidduka by'abantu kale nekireetera bakanaabe okugwa mu buzibu. Newankubadde Guli Gutyo Davis agamba nti bo nga bakanaabe babadde bagezezzaako okwekolera wamu n'okwetandikira enkulaakulana nga bayita mu nteekateeka za gavumenti okuli ya Parish Development Model nga wadde waliwo abatanagiganyulwamu. Madaala otandika ku sitepu esooka so n'olwekyo nze mbagamba tebalina kunyooma nnyo ekali ekintu tukifuna musigagamba nti olina okubakola bayamba kuaa sima ekyokolaekyo mu mbeera y'emu agamba nti omulimu gwabwe gusobodde okubakumakuma nga bavubuka obutenyigira mu bumenyi bw'amateeka okugyako mu biseera by'enzikiza ate ababbi be bajja ne babbaka mu mmotoka wamu ne pikipiki z'abantu bye babeera babaleetedde okubyoza.